mu Buganda twalina ng'enjogera ez'enjawulo wamu n'engero nga zonna zigendera kuzzaamu bantu maanyi okusobola okubeera abakozi. Mukadde magezi takuulya kyambalaza kya mukadde ate n'akeezimbira tekaba kato niye kaba kaki. Kale nno mu mboozi yaffe ey'obukadde magezi tukuleetedde musajja mukulu Alfred Muonge ng'emirimu egy'enjawulo gye yakola mu buvubuka gyamuyamba okuteekera obukadde bwe. Nze nalimako, nze navubako era njiyizzaako. Muonge mutuuze mu Nannozi zone e Mmengo mu Kampala era ng'agamba nti muvubuka bwe teyeganyanga mirimu. Bw'otomanya ky'olinawo tukabi ate bw'otomanya kukwata ky'olinawo yatukola ki. Ono yazaalibwa mu mwaka gwa 1957 ku Bururu mu Kampala nga mu kiseera kino aweze egy'obukulu 59. Eyo gy'alimu embe gya Bakabaka. Yasomera amasomero ag'enjawulo kyokka yakuba mu siniya ey'okuna n'ateeyongerayo okukola yakutandika mu myaka gy'ensanvu n'ekinaana. Yavugako ku boda boda ng'akozesa akagaali kamaanyi gaani mu kifuba yeetikako ku migugu yalimako yavubako n'emirala. Avuga ngu ogaali ogensomba abantu ng'ambajja e Nansana baleeta mukutalako okulwokubiri kibuye ku lwokusatu nga nzigye entala z'ebyennyanja nzijja ekibuye zivuga nziyingiza sawuli yaako. Ono era yakolangako nga bawunsa ng'akuuma abaami ba Kabaka kw'ogatta okutunda ku ngatto ku bbaasi y'Abaganda. Omulimu gwe yasembayo gwali gwakola nga tunazitunda mu Kampala. Bwe nalondanga engatto ezo myaka 30 yagayise emabega nazoozanga ne nzireeka kubanga mmanyi okutunga engatto. Engatto ezo ne nzitwala ku UTC ne ku bbaasi y'Abaganda ne nzitunda. Yatandika ne nusu 175 za Uganda nga mu kiseera ekyo zaalinga nnyingi. Kyokka agamba nti yafuna abazira kisaba amuyambako okuva mu gavumenti ya Girimaani, Bufalansa ne Uganda. Wanafuna omukisa n'envaamu ningenda kubasuzira Bufalansa ne maali ya Kakabanga ningenda mu Bido East Germany nensoma naye gavumenti ya Uganda etekuma omukono. Ono bizinensi ye yagenda ekula okutuusa olwaleero era ng'engatto zaakola azitwala mitala w'amayanja okuli Kenya, Tanzania ne Sudan so nga ne wano akatale weekali. Engatto z'amasande ezikaddiwa zaakuŋŋaanya n'asaanuusa era nga zinaasobodde okujja mu ssente okuweerera abaana be n'okubalabirira. Akatale kandeka engatto nti nziina mu bungi nga sikyazikolera balinga abayindi ne B plus balesi engatto emivumba ezange ne zidiba. Kyenava kukola nti nekatale nkola ekyuma ne kizirumaaluma ne ntandika okubumbamu ebintu ebirala ebikwatagana n'engatto awo ntandika omulimu gwo nga guwaŋŋambye. Agamba nti obugagga tebumala gajja butyo ate ng'olina n'okubukuuma kubanga bw'oyavuwala ofuuka ekisekererwa. Aba abanyooma emirimu bagiveeku, tandika omulimu togunyooma kubanga entandikwa eva ku MB34 naye abavubuka tebaagala kutandika ku MB34 oba tebaagala kutandika ku zero. Awo abavubuka amagezi obuteejalabya. Abavubuka bayanguye nnyo okukola embeera z'ekintu ekikulu. Mwenge, bakazi, mamotoka za bbeeyi agenda kuli motoka esinga ssente z'alina. Omulimu guno agufunyeemu ebintu ebirala bingi ate nga wadde n'abavubuka emirimu. Abanyooma emirimu tebaali ginyoomye. Kwanze nkuwulagidde omulimu gwe natandikiramu naye kati nga nkozesa abayigirize bajja nkozesa abantu 10. Ono era yaliko omuzannyi w'emizannyo egy'enjawulo n'aweebwa n'emidaali. Duka emisinde, navuga obugaali bw'empaka, pikipiki nazigezaako ne zinkuba ne nzivaako.